Bwana Kalule, sanyuse nnyo ate okuddamu okunsisinkana olwaleero luno. Weebale nnyo munnange okuweereza eggwanga n'okuweereza ensi yonna. Abannayuganda abali mu Bulaaya, abali mu mawanga g'Abawarabu, abali mu South Asia ne mu Asia mwennyini, South Korea, bannange mbalamusizza nnyo. Mwebale okuweereza gye mweweerezaako eyo, mwebale n'okuba nga musapootinga Mafika ne Tours and Travel Agency. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bwana Kalule, omwaka Guuguno ogenda kuggwaako. Mwaka gutambudde haji. Omwaka gwo guweddeko. Ekisookera ddala olwaleero, njagala kwebaza bannayuganda bonna. Bonna gye bali. Okubanga mwebale okuwagira kampani eno eya Mafika ne Tours and Travel. N'okutwesiga. Tubasaba era tubeebaliza ddala nti Mukama Katonda ayongere okubagumya n'okubanga mutugoberera omwaka ogujja. Amina. Ekyo kimu. Ensonga ey'okubiri kwe kubategeezaako nti bannaffe tulina tuwa packages ez'enjawulo ze twategekeza omwaka ogujja. Naye nga kati registration egenda mbaazo. Okugeza e Canada tulinayo tuwa package ya Easter, eyo registration ekyagenda mmaaso. Newabeerawo ey'e Netherlands era nayo ya mu Easter, registration ekya egenda mmaaso. Okujjako ey'e Canada y'omwezi ogw'okubiri eyo twagiggalawo because obudde bwaggwayo. N'olwekyo zino ebbiri, ey'e Canada Easter ne Netherlands registration zigenda mmaaso. Era bw'oba olaba abantu baatandise okugijjumbira. Olaba obutabo buno, simanyi abantu baffe basobola obulaba. Nsaba obubalage obutabo buno, obulaba buno ne fayiro zino oziraba, gwe mulimu guno gwe tugendako mu maaso. Bebana abantu baffe registration zigenda mu maaso. Okulaba nga buli omu ayagala ogende Canada mu Easter, ogenda mu Netherlands mu Easter, please bannange mujje registration egenda mu maaso. Era gye gino emirimu gy'olaba gino ne fayiro ezo oziraba ziizo. Ne viza ezimu eza Netherlands zaatandise okujja. Era olaba buubuno obutabo. Buli omu bujjira mu bbaasa zino. N'olwekyo nkubiriza abannayuganda yonna gye muli nti mutujjumbire, mutuwagire, era nga bwe muzze mutuwagira ebbanga lino lyonna lyonna, obuweereza bwaffe bulungi nnyo. Then ekyokusatu, be bano abaagala okugenda okukolera mu mawanga ago ag'abazungu, ng'oyagala work permit ey'ensi nga Finland, Sweden, Poland, Norway, Serbia, UK, ng'oli medical worker. Eya UK bagiyita healthcare work visa. Bannaye mutunoonyeeko, mujje bunambiro, mumafikane, tujja banoonyeza pamiti za mwaka mwaka, then mugende mukolebwe, muba mwetaaga okugenda okukola. N'olwekyo nabana abalala abaagala visas mu nsi ez'abazungu nga mu Europe, Schengen countries, America, abaagala student visas F1 eya America, abaagala student visa ye Canada, n'awalala wonna wonna bannaye mututuukirire, mutunoonyeeko. N'abaagala travel consultants ng'oyo tonnaba kutambula naye ng'oyina visa oteekateeka, ki ky'oteekeddwa okukola? Ekifo okufunira ebizibu mu makubo, lwaki tosooka n'otukyalirako oba n'otukubirako ku masimu? Noonya amasimu g'amafikane weegali. Tuyina essimu ziringa 3 oba 4. Esooka eri +256 290 20 35, yeye essimu esookera ddala. Kweri ku WhatsApp osobola n'otukubira obutereevu, kanjiddemu eri +256 290 20 35, oba otufuna butereevu. Ng'oteekateeka okutambula ofunye visa, tukubireko. Eyo consultants tugigaba ya bwereere. Otambule nga tokolera nsobi mu makubo omwo, kubanga bw'onookolera y'ensobi bagenda kukomyawo. Then essimu ey'okubiri eri +256 70 70 583 4077, eri +256 70 583 4077. Naye osobola okutukubira obutereevu oba n'okutunoonyaako ku
ku WhatsApp. Nolwekyo abanna Uganda mbakubiriza. Mujje obuweereza bwaffe bulungi nnyo, bwesimbu, ate butegerekeka. Tuyina record, track record ya myaka egisoba mu 15. Nolwekyo mbakubiriza, mujje bunambiro tubakoleko. Then ebisigadde ebirala Mukama Katonda yalimanya. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okubanga mutugoberedde ebbanga lino lyonna n'okutwesiga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama Katonda abakuume. Ebisaanyizo si bingi nnyo. Ebisaanyizo si bingi. Ekisookera ddala omuntu minimum level of education ye senior 4. Ekyo kimu. Ekyokubiri olina okubanga olina passport. Ekyokusatu olina okubanga olina waleti yonga yesobola. Kikyokeekyo. Ebyo ebintu bisatu ebisinga obukulu. Minimum level of education, senior 4. Olina okubanga olina passport n'okubanga olina kasente mu nsawo. Kubanga akasente ke kakola buli kimu. N'olwekyo bannaffe mujje, mutukubira amasimu, mutwebuuzeeko, n'abo abali mu mawanga g'abazungu ng'oli stack somewhere tunoonyeeko, tujja kukwasaganya. Aji nsaba otuddiremuko ku mirimu egyo naddala egy'abasawo mu nsi ki gy'otutwala? UK. UK waliwo healthcare work visa ya mwaka, permit yeyo ya mwaka ebeera yeetaaga abasawo. Ba doctors and nurses. Specifically UK baba basawo. Then wanawasigadde abalala gino emirimu emirala genoleba. Nga bw'olaba Sweden, bw'olaba Poland, bw'olaba Serbia, bw'olaba Finland, bw'olaba Norway and so on. Aji waliwo omuntu eyandyetaaze okujja naye nga ne passport italina naye ebisaanyizo ebisigadde abirina, bw'agamba nti kanneekwate ku bamaffe kale bannyambe ku kya passport, tusobola okubakwasaganya? Nnyo ddala, obuweereza bwaffe bulungi. Passport tusobola okuyambako n'ogifuna mu kaseera akatono, ennaku bbiri, ennaku ssatu. Ne bw'oba tolina national ID era tusobola okuyamba naye ng'oli munnayuganda. N'ofuna national ID then no, ne tudda ku passport then oluvannyuma ne tukufunira visa oba work permit y'ensi yonna gy'oba otugambye. Yesero. Aji fayansa nyo tuyansa nyo kama wani. Nawe webale nyo okubanga obadde otukyalira n'okunnoonyaako eno gyendi. Nimukutegekera abantu, nimukola paperwork w'abantu bwana kalule. Kyovola batonsanze ku office. Naye nga webale nyo, webalire ddala abannayuganda yonna abakugoberera. Tubatumidde nnyo ssebo. Aji tugambe zino fayiro zaki? Zino fayiro za visas. Bano bonna bantu ba visas Canada, Netherlands, bonna be bali wano abali mu tour packages zino ez'enjawulo. Na zino passport sizola ba zino. Be bano. Okay. Zino passport sizola ba zino zonna. Bebo, kyovola tukubiriza abantu mujje. Mwewandiise tubakoleko tunoonye visa obudde nga bukyali. Okay. Mabegaka awo waliwo tuwa gye twakamaliriza ya Isirayiri. Ya Isirayiri tuwa twagimaliriza. Kati abantu baffe beteekateeka bagenda kutambula. Bagenda kutambula mu wiiki eno yennyini, bagenda kutambula ogenda e Isirayiri. Okay. Twamaze dda ogiteekateeka yawedde. Abantu baffe bagenda yetuwawo gyaffe esembyeyo omwaka guno. Then kati eddako zeze bbiri ez'omugwookunaawo ey'omu Easter holiday ziri bbiri, Canada ne Netherlands. Okay. Naye omwaka guno tuwesembayo kati tugimaliriza wiiki eno, bagenda Isirayiri for 1 week. Aji tuddemu ku namba z'essimu. Namba y'essimu esookera ddala eri +256 200 90 20 35. Ye namba esookera ddala y'essimu. Then eyokubiri eri 0705 83 40 77. Zona kweziri ku WhatsApp ne MTN eri 0775 87 6203. Ezo zonna oba otufuna butereevu. Aji tuyanza nyo Mukama wange. Nawe webale nnyo, webalire ddala bwana Kalule.